Kantwala omukisa guno njogere ku plan of salvation. Nti ekisingayo bukulu nti omuntu yenna bw'obanga osobodde okulaba akatambi kano nti oyo ekiseera kijja tuuka mu bulamu bw'obeere nga weebuuza oba Katonda gy'ali, era Katonda waba gy'ali gwenga omuntu wali ku nsi, Katonda omwetaaza ki oba Katonda ye akwetaaza ki? Nze ekiseera kye mbadde ku nsi kuno n'okusoma kwe nsobodde okuyitamu, ekiseera kituuka n'oba nga gwe oyagala okumanya ku nsi kuno oliko lwa nsonga ki. Nzikiriza nti Mukama Katonda ye yatutonda, era bw'amala otutonda n'atonda ensi eno gye tuliko, n'atussaako abantu abasinga. Ensi eno yatandikibwawo bw'oba osoma amadiini agasinga gasoma Adamu ne Eva bwe batandikawo, ekyo kituufu. Naye bwe batandika ensi eno nga tebannaba na kujja kuno ku nsi gitandikawo, twali mu kyoyinza okuyita pre-existence. Twali Mukama Katonda mu ggulu, ffenna twaliyo, twali bojja okuyita myoyo, twali spirits in that state. Ekiseera ne kituuka nti Katonda agadde tujje kuno tufune emibiri, nga reason lwaki twagala ofuna emibiri nti Mukama Katonda ye alina omubiri nga ffe gwe tulina, era nti yali ayagala tubeere nga ye. So bwe tuba tuzze kuno ku nsi, buli omu we baba bakuzadde olina maama ne taata abakuyamba ofuna omubiri gw'olina. Bw'oba omaze ofuna omubiri ogwo, tulina ebintu bye tulina okukola ku nsi kuno. So plan of salvation ya Katonda egamba nti twali naye nga tonnabazaalibwa, then bakuzadde wano eno, buli omu Katonda yalonda nti ojja kubeera mu famire gundi. Then bw'oba oyise mu nsi muno eno, plan of salvation kyayogerako gye tugenda bw'oba omaze okufa. So bw'oba omaze okufa, era Mukama Katonda alina engeri gy'amala otegekamu ebintu gye birina okuba. Ekisingayo bukulu kwe kumanya nti walina Katonda nga tonnazaalibwa, era bwe bakuzadde wano eno ku nsi kuno, Katonda alina kyakwetaaza kubanga oli mwana wa Katonda, oli mutabani we oba muwala we, akusindise kuno ku nsi so that osobola okufulfillinga ebintu ye by'aba ayagadde, okuba nti osobola okukula n'obeera ekyo kye yakutegekera okuba. Nga wonaabeera nti oli taata maama, bw'oba olina omwana, olina ebintu by'osuubira abaana abo nti bwe baba bakuze, omwana oyo singa asobola okuba kintu gundi ne gundi. So ne Mukama Katonda ye engeri gy'ali taata waffe ffenna, alina ebintu bye yasuubira nti tujja kuba nti tusalawo okukola, okuba nti tumusinza wano eno, era nti tusobola okwetegekera okuba nti tugenda mu bulamu obutaggwawo ng'oba ofudde ng'ogenze sayidi eri.